obadde omanyi butya bw’obuuza mu lulimi Oluganda? Nkwaniriza wano ku Buganda Ekkula mu program Yiga Oluganda, nange omuweerezaawo Mbawadde Shadiah, nga tugenda kusoma ekiyitibwa Greetings mu lulimi olunyaanyimbe oba Okubuuza mu lulimi Oluganda. Nga tugenda tutandika n'okubuuza okwa morning greetings mu lulimi Oluzungu oba Okubuuza mu budde bw'okumakya mu lulimi Oluganda. Bw'oba obuuza omuntu we muli mu myaka gye gimu mu lulimi Oluzungu, osobola okumugamba nti good morning, oba mu lulimi Oluganda ekiyitibwa wasuze otya, naye n'akuddamu nti nasuze bulungi. Oyo ye muntu gw'obuuza nga muli mu myaka gye gimu. Bw'oba obuuza omuntu akusinga ku myaka mu lulimi Oluzungu, osobola okugamba good morning sir or madam. Mu lulimi Oluganda n'ogamba wasuze otya nnyabo oba ssebo. Singa omuntu oyo oba tomumanyi linnya oba oba tolina bw'omuyita, naye n'akuddamu nti nasuze bulungi. Bw'oba obuuza abantu nga bangi mu lulimi Oluzungu, osobola okugamba good morning ladies and gentlemen. Mu Luganda osobola okugamba mwasuze mutya bannyabo ne bassebo, ne bakuddamu nti twasuze bulungi. Bw'oba obuuza omuntu gw'omanyi ogamba good morning, then you put a name of that person or a title. Mu lulimi Oluganda bw'oba obuuza omuntu ng'omumanyi ogamba wasuze otya maama, taata, senga, kojja, baaba n'ekitiibwa ekirala omuntu oyo ky'alina singa oba ng'omumanyi, naye n'akuddamu nti nasuze bulungi. Tulina okubuuza okw'omutuntu oba okw'emisana. Bw'oba obuuza omuntu nga muli myaka gye gimu mu lulimi Oluzungu, omugamba good afternoon, naye oba mu lulimi Oluganda n'omugamba wasiibye otya, naye n'akuddamu nti nasiibye bulungi. Bw'oba obuuza omuntu mu lulimi Oluzungu ng'akusinga ku myaka, omugamba good afternoon sir oba madam. Mu lulimi Oluganda osobola okugamba wasiibye otya ssebo oba nnyabo, naye n'akuddamu nti nasiibye bulungi. Bw'oba obuuza abantu abangi mu lulimi Oluzungu, osobola okugamba good afternoon ladies and gentlemen, singa abantu abo babanga bangi nga tosobola kubuuza omu omu. Mu lulimi Oluganda n'obagamba mwasiibye mutya bannyabo ne bassebo, nabo ne bakuddamu nti twasiibye bulungi. Bw'oba obuuza omuntu gw'omanyi omugamba good afternoon mom, dad, uncle, aunt and any other title that you have with that person. Mu lulimi Oluganda osobola okugamba wasiibye otya maama, wasiibye otya taata, wasiibye otya kojja oba ssenga oba n'ekitiibwa ekirala, naye n'akuddamu nti nasiibye bulungi. Tuyina okubuuza okw'ekawungeezi. Bw'oba obuuza omuntu ekawungeezi, osobola okumugamba good evening singa mubanga muli myaka gye gimu, oba ye n'akuddamu oba n'omugamba nti wasiibye otya mu lulimi Oluganda, n'akuddamu nti nasiibye bulungi. Bw'aba ng'alina ekizibu waddembe okukugamba nti nasiibye bulungi naye ninamu ebintu ataaganye. Bw'oba obuuza omuntu gw'omanyi mu lulimi Oluzungu, omugamba nti good evening mom or dad or any other title. Mu lulimi Oluganda n'omugamba wasiibye otya maama oba taata oba ssenga n'ebitiibwa ebirala, n'akuddamu nti nasiibye bulungi. Bw'oba obuuza abantu abangi obagamba nti good evening ladies and gentlemen, mu lulimi Oluganda n'obagamba mwasiibye mutya bassebo oba bannyabo, nabo ne bakuddamu nti twasiibye bulungi. Bw'oba obuuza omuntu nga tomumanyi
omugamba good evening sir, o madam, oba wasibye otya ssebo oba nnyabo. Naye n'akuddamu nti nasuze bulungi. Tulina okubuuza okw'enjawulo mu Luganda. Okwo kwe kubuuza okwa bulijjo. Tuyina okubuuza okw'abagenyi. Bwe mba mukyazizza omugenyi, mu lulimi Oluzungu waliwo part gye tuyita welcoming, mu lulimi Oluganda ekiyitibwa okwaniriza omugenyi. Mu lulimi Oluzungu omugamba oba osobola okumugamba you're most welcome, mu lulimi Oluganda n'omugamba nsanyuse okukulaba. Bw'oba obuuza omuntu oyo mu lulimi Oluganda omugamba eradde ssebo oba nnyabo, singa omuntu oyo oba nga tomumanyi, wabula osobola okumugamba eradde maama, eradde kojja, eradde ssenga, oba n'oteekako erinnya ly'omuntu oyo singa obanga omumanyi. Naye n'akuddamu nti eradde ssebo, eradde nnyabo, mutyeyo, n'ebirala ebigenderako. Ebyo bye bibadde ebyokuyiga byaffe eby'olunaku olwaleero. Subscribinga osobole okufuna ebipya ebijja. Awangaale masomo.